Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening, good day. Mbabuzaako nze Nnaalongo Nalubaale nga nsinziddwa ku lusozi Kiwamirembe ebuga Basese. Mbalamusaako bassebo ne bannyabo. Muje baliko gyonna gye mutuusaako engalo. Mbatumirako mwenna abeekumidde ku mukutu okuva mu mawanga ag'enjawulo. Abali e Bungereza, Sweden, Netherlands, awo wonna awo mu Scandinavia awo tubatumirako. Abali e Japan, Canada, tubalamusaako bannaffe abali South Africa, Gabon, Gambia, Cameroon, muli mutya bannaffe Sierra Leone, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, mugamba mutya eyo, mutya bali gyonna gye mutuusaako engalo. Program yaffe eno ekikolo n'eddagala, leero tugenda kulaba eddagala lyaffe eriyitibwa kisanda. Kisanda guba muddo mumpimpi bwe guti, gusaako ebikoola bigazigazi, biba bya kiragala, oluusi bimanyi okuteekamu olwakakobe olutonotono. Kisanda aba n'amasanda mangi. Kale tukozesa nnyo kisanda ono singa omuntu abanga olubuto lumwesibye, tafuluma bulungi, alina constipation, kisanda tumukozesa. Nabanyonyola ne mbagamba nti si kirungi olubuto okubanga lukwesiba n'otokifaako, kubanga ekiva mu ekyo obulamu buba tebweyagala bulungi. Buba tebweyagala, ojjuza kakikya, ogenda okulya nga otandika okufuna akasunguira, okukakana ng'ebintu tobikola bulungi, tolowooza bulungi. So kiba kirungi embuto ne tuzikuuma nga ŋŋonvu, ne kituwa ne room okuba nga tufuna bye tuteeka ate bye tuteekayo. So abantu abalina embeera eyo, kisanda ddagala ddungi nnyo. Osobola okulikaza n'olikolamu ensaano n'oba ng'oteekeranga ku mazzi. Olw'olumu n'omanya nti oba nkikola emirundi 2 mu wiiki, n'oba nga weetaasaako embeera eyo, bw'okikola n'okikola lwaddaaki n'olubuto lumanyiira, n'oba ng'olwo tokyalina buzibu bwa kuba nti lwesiba. Kisanda ajjanjaba ebiwuka bino eby'omu lubuto. Bw'omufuna muteeketeeke bulungi nga bw'oteekateeka enva endiirwa, waatayo amatooke gonga 2, gatemeretemeremu, fumba, gajje, lya, wuta supu, solobeza. Ekiddako togenda kusigaza kiwuka kyonna mu lubuto. Naye otegeka bulungi buli kimu era n'oba ng'oli kumpimpi awo, kubanga akuyisaawo bulungi bw'oba okozesezza enkola eyo. Kale mwe bannaffe abaagala okuyitawo ng'owulira mu butuufu olubuto kisanda ddagala nnyo ku nsonga eyo, nnyo. Ebikoola ng'obadde obiyenze bijjanjaba endwadde z'ensusu omuli eza fango, era zibijjanjabira ddala ne biwona. Kisanda asobola okukoza bw'oba oyagala kogga, asobola okukoza era okozesa ng'oli bwe namugambye ayagala okufuluma, okaza ebikoola na buno obuti bwonna n'osekula, n'okaza n'okola ensaano, n'oginywerako akaseera. Esooka n'ekuyisaawo naye tuka ekiseera nga tekyakuyisaawo, wazira nga muli mu mubiri ejjamu ekyo ky'otoyagala. Kisanda ajjanjaba obulumi bw'omu mubiri. Mbaamu ebiseera bye tubeera mu butuufu n'owulira ng'omubiri gukuluma, naddala ku makya nga wakazuukuka. Kisanda asobola okukutaasaako embeera eyo. Kisanda ajjanjaba ebizimba ku mubiri, era bw'oba olina ekizimba ky'olabye gufuna kisanda, mubabuleko omukunye omuteekewo wali, ojja kulaba nga embeera etandika okukakkana. Kisanda ajjanjaba obulwadde obuyitibwa gonorrhea. Gonorrhea y'enziku, enziku. Tebuli common nnyo naye era munnaye bwe buluma bubaluma. Naddala eno mu bizinga baŋŋamba gye buli bungi. Abakyala nga bayonsa, mabeere tewali, fumba kisanda, nywako.
naye nakikola mu doses entono kubanga bwe tuba tuyonsa buli kyoteeka munda empisa gye kikuyisaamu n'omwana gye kimuyisaamu. So bw'onoonya omungi n'akuyisaawo, mwana bw'anaayonka naye ajja kuyitawo. Ate kati bw'abanga abadde akyali muwere nnyo ayinza okuyitawo muganda wange n'osibira wala. N'olwekyo kino kyetaaga kukozesa na bwegendereza, oba n'ofuna omukugu n'akuwa ddoozi entuufu gy'oteekeddwa okukozesa nga si ggwe obyekoledde. Kale, amasanda ga kisanda gakozesebwa okujjanjaba ensundo. Ne buno bukooni buno obukwata wano engatto weetera okunyiga, gwe bw'ogafuna ng'oteeka ku nsundo ng'ojjanjaba ensundo oba kkooni. Amasanda ga kisanda gakozesebwa nga antidote eri ebirime bino ebirala bwe bafaanana. Singa okozesa ebirime twasomako wano ku kisandasanda, akasandasanda, singa okakozesa ne kakuyisa bubi, ate olwo kisanda aba asobola okutereeza embeera eyo. Kisanda bamukozesa okutta ebyennyanja. Naye mwe abavubi temukozesa kisanda ne mugamba nti Nalongo yabitugambye. Nze mbabuulira kye mmanyi nti kikola, so si batuumye nti mugende mukikozese mutte ebyennyanja bya bendi. Obuzibu nti mutta ne bemutaalise. Ne bemutaalise. Kisanda ow'ebikoola ebimyufu bamukozesa okukola ddaayi akozesebwa mu kudaayinga engoye n'ebintu ebirala ebiri mu craft. So oyo ekisanda waffe, era wali awo mu kifaananyi atambula, mumutunuulire mumwetegereze. Bw'omukwata n'omenya bw'oti aleeta amasanda, era nago gaba mangi, gaba mangi. Oba omanya nti kati oyo ekisanda. Bw'oba tokakasizza, buuza ku jjajjaawo omubuuze bannaye y'ono kisanda, kubanga bo abantu abakulu baba bamumanyi. Bw'oba tokakasa mukube ekifaananyi okimpeereze ku ssimu ombuuze maama y'oyo kisanda kubanga mmulabye wano. Nze nja kukakasa nti y'oyo oba si y'oyo. Essimu 07065559 okukwowereza n'obuuza oba ddala ye kisanda. Mpozi banaye temwerabira omukolo gwaffe ogwa March 2023 ogugenda okubeerayo ogwa jjajja Mutaasa. Bannaffe mwenna bakola bookings, kikulu nnyo tusobole okumanya tupulaningira abantu bameka. Bannaffe abandyagadde okukola contributions, era essimu yeeyo yennyini gye muba mukoonako WhatsApp, ate tulabe buli kimu bwe tunaakikwasaganya. Mbagala nnyo abakuume atakuumira mpeera weewaawo.